Nsoko kubuzako wasizo tia gwe mulundi ampuliriza we bali kwekumira ku Progen Media TV gwe atana bakulabika nti subscribing akankusabe ogende maso chikole mwangunyo tusobola kutusaka malega fagabira gakagwa gwe yekumide Dubai kata Saudi Arabia Bahrain Oman yonejo sinzira kubanga otuuliriza atena nga wekumide ku Progen Media TV we bali nyo we bali lezala aga entertainment sako nanga ga sports gasange ku progenmedia.com wali amaulire amalunji atera manyuve nyo gotusanye kulabika nti natera ogenda maso osubwenja kulisayo muka weekend DJ baliko we bali kulabika nti natera ogenda maso nokulabika nti oina byotusako engalo encha eyonako olwalero njagala okutegeza nti nsaba Katonda weekend agende maso nokuwa omukisanga gwa muyika emirimu jo agaziye ensalozo nokutegeza nti omukulu Fred Lumbi yavudeyo nategeza ku social media platforms ze nti shake amanyiki duanga Twaha wambedde yagenda maso nawambibwa makage ebweru wiki 3 ezise nagamba kateranga wa government wegenze maso nokulabika nti etulugunya abasiramu nolwensonga eno omwami ono naye yakuwatibwa natwalibwa emakindira bwati agenze maso nategeza nti esawa yonna obulamu bwe ajja kulabika nti natera akirira ekaganga kubanga embeera yesinungi nomulundi nogumu atera ali mukoma bagenda maso nebamukuba nebamutulugunya mukomera jali nolwensonga yonna kutegeza nti gwe ampuliriza ntino engeri government jenge na maso nokulabika nti etulugunya mbaganda baffe abasiraamu ndina bakulabika nti natera emanyikibwa bulungi lwaki bagenda maso nokola ekintu kino nakutusaako nenkutusaako omwami amanyikiddwa nga sheik naye era bwatyo yagenda maso natibwa awo wenyini nyini ensangi bagenda maso ne bamukola ebintu ebitategerekeka ne bamukuba amasasi atera agagenda maso ne gamujjawo sheik ono namba tusaako wano ne mbagamba ye sheik kirevu n'olwensonga eyo nja kutegeeza nti natera avudeyo nategeeza nti omwami ono sheik Twaha embeera ye si nnungi n'omulundi n'ogumu naye ate nja kuba nkwongera amawulire gaffe amalala agasinga otusanye kulabika nti natera ova ku Progen Media TV weyongera okulabika nti natera weekuumirawo okukyokola kya ttabu nnyonyonyo nja kuba natera nkwongera amawulire gaffe amalala mangi nnyonyonyonyo gotusanye kulabika nti natera oswa weyongera okukuumira ku Progen Media TV tovaawo beera wano wenyini naye kinjagadde okutegeeza nti olunaku olwaleero nti obulamu bwa Twaha wambadde sheik ono eyatwalibwa eyawambibwa mangu wiiki 3 eziyise emabega abadde ali makindi embeera ye si nnungi nnyonyonyo ali mu ddwaliro era ali mukoma yagenda maaso n'alabika nti ate atulugunyizibwa awo emakindi enja kuba natera nkwongera amawulire amalala mangi nnyonyo gotusanye kulabika nti natera osuwa weyongera okwekumira ku Progen Media TV agagetitanemitsakundagagasipotis gasange ku Progen Media.com wali amawulire amalungi atera amanyuvu ennyo gotusanye kulabika nti natera muganda wange ogenda maso osweka neungulemu katono nnyo kamaloso kunyana okutwende twamazzi kanzije.